Live Pro Jan Media TV yonna gy'osinziira tukwebaza okubanga ku mukutu obeerako okubanga olinza amawulire nagambye nyiga akadde ka notification yako osobola okufuna ebigenda mu ggwanga mu buli nsonda ffe tujja batukusuulayo buli ddakiika nga 3 tujja batukuwa story katuba twetaaga obenga gw'omu ku basooka ozifuna. Stories ezigenda mu entertainment industry nezigenda mu nsi ya COVID-19. Yes, olwaleero omukulembeze agenda kwogerako naffe tulabe oba ayina ebipya by'anaatuwa tusuubira okubanga tulina bingi bye tujja oyiga leero wanaaba ayogeddeko naffe kasita atuyamba n'ataddamu by'azza ayogera. Kale nga bwe nabasuubiza nabagambye nti buli akomenti nga njagezaako mmutumirako. Sophie nkulabye, Sophie webale commentinga. Nabadalidia, Tom, I see you. Thanks for commenting. Namuwau Sharifa. Yes, Raju Ram, thanks for commenting. Happy Janat, webale commentinga. Rahu Mashiba, webale commentinga. Josephine Nakaima, webale commentinga. Sulaina Amukulo, webale commentinga. Best Joan, webale commentinga. Yes, olunaku olwaleero abaami babiri ffenna tubamanyi basajja bamaanyi olw'ensonga gye bayimbamu. Tumanyi Apass Bagonza ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Ykee Benda. Bano batukubye tune emabegako awo eyakyankalanyiza abantu yabadde ey'amaanyi turn up the vibe nga lwolumu ku luyimba oluze lutrendinga era nga si mbeera ya corona eno naye lwadde luhitinga nnyo mu bifo ebisanyukirwamu. Yes, olunaku olw'eggulo Apass yavuddeyo. Ffenna tumanyi Apass yali ayagala mwana muwala Flavia tumusiime. Omukyalo oyo asoma amawulire ku NTV, omukyalo oyo anyirira. Naye omukyalo oyo ne bamuwasa, Apass n'awulira bubi nnyo era n'asalawo ensonga ezo azikole ki? Azeesonyiwe. Kabura yamutwala. Then kati Apass n'asalawo adde ku mukyala amanyiddwa nga Ykee. Omukyalo oyo tumumanyi oba Munyankole oba Munyarwanda, omwana w'eriiso oyo nga w'omulaba. Kati mukudda ku Ykee era bali babaddeko bonna nga w'obitegeera mu mbeera ez'omukwano ezo bali babaddeko bonna kati naye nga Apass agala kitwalako ku ddaala ddala. Yes, naye ng'ate embeera eriwo nti Ykee naye ng'omuntu yali tannasalawo ne kijja kiba nti ate mukulu Ykee Benda. Ykee Benda naye yalina ensonga ze kirabika eri omukyalo ono era olunaku olw'eggulo Apass yapostinze akafaananyi ka Ykee akanyirira ng'agezaako gamba my angel. Wow, ng'agezaako yataddewo my angel. So mukulu Ykee Benda n'avaayo n'agamba nze kale naye n'apostinga yakubye ka screenshot kabali n'agamba nze n'ensi teneemazaamu era n'ayongerako ebigambo bingi tebyabadde ku Facebook bino bya Twitter. Yes, byadde ku Twitter. N'alaga nti ensi ye temwemazaamu oba ono ayagala oli oba tebeeyagala yamanya ekituufu anytime asobola ofuna ono omukyala yadde Apass alaga nti ye mukyala we nnyo. So abantu bavuddeyo ne comment z'abadde awo nga baretweetingako eyo posti nga agezaako okulaga nti Ykee Benda ebintu abitaddemu ate feeling yadde nga bakyali naye katusuubire nti tebeekube olw'ensonga y'omukyala. Naye nga ku project nagambye nyiga akakadde ofune notification buli ggulire liba lyakagwawo osobole okuba nga twengeji nga tunyumyanyumyamu ebigenda maaso ku social media world, ebigenda maaso mu nsi y'abasereebu nga wetunyumira obulamu mweno quarantine. Live Pro Jan